Enkola y'okunnyikiza enkola ya Luwalo Lwaffe ssaako n'okunnyikiza emirimu gy'Obwakabaka. Olwaleero omwami wa Kabaka mmyuka Nakawa Timothy Basajja Ssubi Ssenfuma asazeewo okusisinkana abavubuka ku nkola eno n'okutunda satifikeeti. Ekyatulambikibwa Katikkiro okulaba nti omuntu asookera ddala wansi eyo amanyi enteekateeka z'Obwakabaka zonna. Ssenfuma omwami w'eggombolola eno agamba nti enteekateeka ya Luwalo Lwaffe bagikutte kannabwala ssaako n'okuginnyikiza abantu. Enteekateeka eno ya Luwalo Lwaffe omwaka guno tugikutte kannabwala wano mu ggombolola mmyuka Nakawa, era nebaza nnyo ssentebe wa Luwalo luno nga ye mmeeya waffe omwami Mugambe Paul okulaba nti awaddeyo obudde buno ne tutambulira wamu n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka okulaba ng'ate tutuusa okuweereza buno obwa satifikeeti eri abantu ba Bene wansi. Ssentebe w'akakiiko ka Luwalo Lwaffe mu Nakawa Paul Mugambe asimye avubuka bano olw'okuwagira enkola eno. Kaje tulina okulaba twagasa abavubuka okuba nti benyigira mu mirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Kyekino kyenyini kyetuliko tugenze katunda satifikeeti tubatuukamu tubanyonyola tubaagazisa naye nga tugenda n'okutegeka emisomo egiva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka eri abavubuka. Mugambe agamba nti bakutalaga Nakawa yonna okutunda satifikeeti n'asuubiza nti balina essuubi okuwangula Oluwalo olw'omulundi guno. Ne tudda mu bantu nju ku nju mu bantu ba Ssaabasajja okubatambulamu nga tutunda satifikeeti. Sirina kubuusabuusa ndi Nakawa ku luno ffe tulidde empanga tugenda kuwangula mu Kampala. Omuluka gwaffe gwe guba gusinga mu ggombolola okugula satifikeeti omwaka guno. Abavubuka ffe tulina okuzimba Kabaka omulembe yagutukwasa nga ffe abavubuka tusobole okuzimba Obwakabaka bukulaakulanye ne Buganda ku ntikko. Abasajja mutambuza emirimu gye mu kuwerera abaana mu bujjanjabi n'emirimu emirala emitongole gy'Obwakabaka. Jacqueline Nantale, BBS Telefaina. Mukasira kana katwegate ku